bakulisizaayo nnyo mu kuwummulamu okwo, ka tweyongerayo ne super foils buli muntu ku nsi kuno ze yeetaaga, era bannaffe bakyeruppe ze batambula nazo ensi n'ebeewuunya ne bagamba ye ng'ate bano ate nga bo bwe bityo bwe bitambula. N'olwekyo super foils mu kitundu kyaffe kyasoose twalabye ebbiri ezasoose, twalabye buto w'ennimu nakugambye ebyakola, ne tuddako buto w'omudalasini. Kati buto w'okusatu ye buto owa thieves, thieves oil, oba abasinga gwe bayita buto w'ababbi. Takufuula mubbi naye ayina ekyafaayo nti mu kyasa ky'ekkumi n'omukaaga waaliwo obulwadde bwa kawumpuli. Kawumpuli bwali bulwadde bw'amaanyi era bwatta abantu bangi nnyo. Era obulwadde obwo bwe bukyasinze okutta abazungu, bwatta obukadde nga 25 obw'abazungu. Ne wano mu Buganda bwatuuka. Obulwadde bwa kawumpuli bwatuuka. Kawumpuli emmese zaatambuzanga kawumpuli oba mu lunyanyimbe gwe tuyita plague, bantu bangi baafa. Era ekyafaayo wano eky'amaanyi kyensobola okujjukira ye Haji Musa Kasule. Haji Musa Kasule wali ewandegeya. Haji Musa Kasule ndozo no Mujibu Kasule w'omupiira abamuzzukulu we. Mukyala we yafa kawumpuli. Bwe yafa kawumpuli munnaaye abantu ne bagaana okumuziikirako, ab'eddiini abakristaayo tebaamuziikirako, naye abasiraamu, abasiraamu be baamuziikirako mukyala we. Era mu mbeera eyo n'asiramuka. Okusiramuka okwo olw'okuba nti abasiraamu balina omutima tebaamulaga okwagala baswahaba abo. Nange mbaagala nnyo. Basajja basufu nnyo, balina okwagala, ne bamuziikirako. Kati naye n'asiramuka n'agamba nja kutambula n'abatambudde nange, era n'abawa ettaka bwe bazimbwa masijidi. Masijidi era n'olwekyo abasiraamu bonna abali eyo, assalaamu aleikum warahmatullahi taala wabarakaatu. Kansuubire nti saumu saumu mugiyiseemu bulungi. Ekyo nakyo mukitegedde mu mbuzi omukenkufu nti masijidi egyo gye musaaliramu ewandegeya kawumpuli oyo ayina kye yakola okulaba nti mwagifuna mu mbeera eyo nti Haji Musa Kasule yasanyuka n'abawa ettaka era n'azimba emizikiti mingi gyo. Naye mu nsi yonna waliyo ababbi, ate baali babbi bana, bo babbanga emirambo egifudde kawumpuli. Kati mu kubba emirambo egifudde kawumpuli nga bo ababbi abo tebalwala. Kati Kabaka oba King Henry ow'omusanvu n'abakwata era n'abasalira ogw'okufa. Mu kubasalira ogw'okufa ninaabagamba nga sinababbatta, mumbuulire oyiro ki gwe mubadde mukozesa. Kati nga bw'olaba waliwo ssenyiga mu n'abyangalo. N'olwekyo fifth oil ono waakabi nnyo ne mu kyasa kino wadde wayiseewo emyaka nga 5. Naye kati naffe atuyamba kubanga abantu bamukozesa okweyoteza, ayamba okuzibukula ekiwanga. Era fifth oil ono ayamba nnyo kukutta obuwuka infections. Amanya obulwadde obuliwo kati babuyita infection. Ogenda mu ddwaliro infection. Infection ziri mu nkoko, ziri mu nte, ziri mu mbuzi. Embuzi kati wali bino bibowa. Nagulayo bibowa, omanyi bampa embuzi abasajja bannange n'abakyala abasanyuka nga tubakoledde. Naye nendetayo kibowa ntereze ku luluyo. Omanyi bino embuzi zamubende tezigejja, nenifunayo kibowa ntereze ku luluyo lw'embuzi. Bibowa birwala amaaso, bibamu n'obujonjo, biba tebikyalaba. Naye nakibikkula ne nkitonyezaamu ettondo limu erya fuse, n'eddala bwe ekibuukabuukamu awo enkeera ne kitandika okulaba. Ensi yange n'ekuba mu ngalo, abantu bempangaaliramu. Naye nga bintu byali bisobedde, beddagala bintu tebiwona. Kati gy'ogenda gy'osanga abasajja banno, eno gy'ozze osanzeeyo Prof Bioresearch, munaye embuzi nga ziwona. N'olwekyo fifth oil ayamba nnyo ku infections ez'omu lubuto, infections UTI ez'abakyala, ate obuwuka obwo bwonna ali antifango antibacterio. Abana abatassa akola bulungi nnyo. Kati ku bulwadde bw'okussa bungi alaje, alinga alaje. Abantu bazimba amaaso, bazimba alaje ne mwekarakasa. Mumanyi alaje bwaluma, alaje aluma, temwetaaga kwekarakasa. Muntu n'alya enkoko n'azimba, n'alya emugaati n'azimba, oba ne yeyagula yagula n'afuna alaje. Kati omuntu bw'atyo
osobola okozesa fives oil olwa combination eyo gyalina. Era fives oil tusobola n'omukozesa mu sauna, ogenda nako mu sauna n'oteekamu, olinyumiza, ovayo kiwanga kitadde, gwalina sinus amawugwe nga gazibikira galimu eminyira, fives ali mucolytic, n'olwekyo omuntu yenna obeera omwetaaga. Era oil owookuna bwe twetaaga ye oregano nono twamusomako. Oregano wakabi nnyo, abazungu bamuyita nacho antibiotic, nti akolanga antibiotic obutonde, ayamba nnyo abantu okusitula abasirikale baabwe. Oregano ali mu famire y'ekyewamala, era ng'akula nnyo ku nsozi, akaddo kano kakula nnyo ku nsozi. Era bannaffe abazungu bakayita pizza habu, nti bwamala okulya pizza ye anywayo ku oregano oba amansaako obukoola, pizza ye ereme musiba kyenda. Naye tulya pizza nekusiba ekyenda, ogende manju olwanirayo bulwanyize kuba miranga myerere, gino kakananga ne sepulingi zikutuse. Sepulingi bwe zikutuka ng'ekyenda kitandika okulingiza, okiyoola bujoozi okukizaayo, toseka ate towakanabye. Ebizibu ebiri mu nsi, obulwadde babita hemorrhoids, kati wetaga oregano agonza nnyo olubuto, ate aziyiza n'akawuka kano ka H. pylori, akawuka akakaleta ulcers. Era bangi abantu tebasiibye bekwasa ulcers, naye oregano oteeka kumwa matondo matono nnyo 2-3, kubanga mukambwe nalabye oyiro omukambwe, oregano omukambwe maamanze. Wadde tulina akakomero tubakanuusa ne bakawulira eno ne katagulula obuggi bwonna bwe mwanywa mu primary, naye ate oregano omuwulira ate obuuka. N'olwekyo osobola okusimba emiddo gino n'ofunamu akasente, n'ojjukira nti tukuyigiriza okukamula emiddo gino. Osobola okusimba oregano ono endokwa tuzirina ku Prof by Research, endokwa tuziseera nusu 10-10, nitumukugulako oregano. Ajjukira nti bw'oba omusimbye agoba n'ebiwuka mu bitooke, n'obanga osobola okulima obulungi naddala obusiringanya obwa nematodes obutera okusumbuwa ennyo abalimi, oregano ono alanda. Alina akawoowo kwegamba takkiriza buwuka bwonna kusaalimbira mu musiri gwa mwanyi oba mu lusukulo olw'amatooke. Osobola okusimba omudalasini, ne tukuyigiriza okukamulamu buto omudalasini. Osobola okusimba niimu, jjukira n'ebyuma tusobola bikuwa ku kibanja mpola ebikamula. Osobola okukamula nga kaliputaasi, ng'era oyita mu nteekateeka eyo nti ekyuma kiwagala kyuma. Prof by Research tusazeewo tubawagale. N'olwekyo zino ze bayita super four oils, zino mbadde nzoogerako nga ssekinnoomu, niimu, sinamoni, fives oil n'oregano. Naye kata ate bw'ozigatta ziba zitya? Jjukira zonna zikirimaanyi bw'ozigatta, era bw'oba ozigasse tukozesa kingi nnyo, kubanga nka nnyo okukozesa matondo 5-5 mu mazzi agabuguma ekikopo kyo, n'onywako. Kubanga bw'ozigatta zino oil 4 ziyamba enkoko. Enkoko waliwo obulwadde bwe bayita infection, buva ku microflora. Waliwo obuwuka obutono bwe tutalaba bubeera mu maize bland, oyo akukudde oyo osobola okuwa enkoko zo neziwona. Waliwo senyiga mu nkoko. Kati enkoko oziteeramu tondo limulimu buli kika, buli lita, kati weziba zinywa kidomola kiramba oteekamu amatondo 20 aga superfood zino oils. Oba oyambye enkoko, netulekeraawo okukozesa eddagala eringi ennyo mu nkoko, kireeta kye bayita bacterial resistance oba antibiotic resistance, nti enkoko nga ne bw'oziwa tetracycline tezikyawona. Obumyu bwe butyo, obumyu bwesiba nnyo olubuto. Abantu bambi obwana obuto bunkubira essimu mukenkufu wangi, nti naye obumyu butulemye, obumyu bufa, buzimba embuto. Super four oils zino bw'ozigatta n'oziwa obumyu obwo tebuddamu kufa, kubanga obumyu mubuwa nnyo emmere embisi. Nkale okugeza mubuwa amakoola nga enkuba yakatonnya, amakoola ago ne gakola gaasi. Mubuwa chachu, n'olwekyo chachu akola gaasi. Katosobola okugatta super four oils buli lita y'amazzi obumyu bunywa, obumyu obwo oba bunywa lita y'amazzi oteekamu ettondo limulimu,
obumyune bubeera bulungi nente bwezikyo super four oils zino oilozi nenyeza ebika ebina ziddi waminga ente sagala kuddamu kuwulira ate nsimanya biki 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 ente zange enjoka biki ate biki omusujja gwente ebbanyi mastitisi tekamu super four oil ino gye bayita ethnomedicine okozesa obutonde ngaate buli standardized with the chemistry na mubalaga okugonjola ebizibu byaffe gwalina oluwumu ziteke mu mazzi gonaaba zijja kuyamba ku luwumu olwo olumala ozisigewo oluwumu lujja kuwonerawo ate onywe nako matondo nga 5-5 buli kika gwalina embalabe wewaana nti fe abasajja n'abakyala ebimuli bya Kampala naye nga embalabe zikwetimbye osobola okutonyeza mu mazzi gonaaba inoteekamu amatondo 10-10 mu benseni y'amazzi n'onaaba gwalina shawa tewali tabu funa akadomola kubanga mu shawa era mu bathroom mubaamu tapu tonyezaamu onaabe gwe wembalabe ate gwe omulimi zijja kuyamba kubiwuka amakovu busaanyi otenyezaamu tondo limulimu buli lita buli kika kya oyiro zino super four super four zaafuuka super four tolisobola kusanga muzungu nga talina super four kubanga ne kubaana zikolanga ekyogero baziteeka mu mazzi n'abaana ne babanaaza tondo buli bensenyi omwana n'abanga abaana asobola okulwanyisa ennoga asobola okunyirira obulungi era nga bwe nakugambye super four zino n'ebiguuna ziyamba ne ku biguuna tobeereyo n'obonaabona n'ebiguuna omwana omuto n'agaana okugenda ku ssomero musiigeko ate anywe n'okunywa kijja kuyamba super four fenna tuzeetaaga n'olwekyo zino super four oils zinywebwa abantu ebisolo n'ebirime ozikozesa ku birime kyetuyita map man animals ne plants tuzeetaaga ate abavubuka nabo bazeetaaga muzeetaaga musobola okuzeesa nga ali ku prof by research ku ikotoriyo kubanga ozinaaba oba owunya bulungi ne balema kwesiba konti owu mwabitegedde babaye.